Halo. Mulimu tyeyo. Owa. Omulimu bagumpadde. Kisajja nakirabye. Ndi waka wennyini era wandagirira bituufu. Ate kakati nno olukubira essimu. Saagala ono naagira enjagalo girewo tugguse ensonga. Bwe tokiraba? Ekyo ekisajja munnange neefudde fala kati wano ndi musirikale. Owaayi bwontegeera. Nze nga nina kye nnoonya. Nga sinakifuna, nga sinakiweza. Ate naawe ommanyi. Kale naye munnange egyo si bye njagala nawe biveeko. Nkugambye wenkubiranga ogirawo bwe linnya naawe ogye kate gwandagira kate gwe oyinza otya okugula. Leka naawe tuva mu byobusiru. Kale Baja tulinda. Zira bamuza. Ani afudu? Wowe mama. Zira bamuza. Fudeze. Dente sirika chichi. Ani afude? Musajja gwe. Wani? Yo kagaza. Era boto mudambi tajja kuboto watukola. Ola wanyumye botyo. Wayogera okunyumira ku mukolo gwa mwana wange. N'otuyiwa musajja gwe. N'otajja kuwasa mwana wange. N'otulaganya n'ogaana okulinnyayo. Sina kyenjagala. Nja kukolako. Wano sajja kuzannya. Newoma ofukamira. Nja kukolako paka. Ngankugusiza nange ngetabula amakaago oyinza okugana omwana wange nadde tukulinda nenetola sente yange eyekinaku netugiteeka mu mikolo n'otuswaza ku kyalo netufuuka ebyeneena kati twafuuka bisiraani twafuuka biwangwa twafuuka n'otusezanga tetuseranga nako naye ogenda kukisasulira ogenda kukisasulira sazza wano okuzannya ngenda kukigusa musajja gwe nze sebo nazze kuwolera ggwanga najja kuwolera ggwanga wano era bwe naaba sinakiggusa sijja kuvaawo omwana wange ateekwa okufuna obwenkanya oyinza otya okugaana okuwasa omwana wange n'otutegesa emikolo n'ogaana okujja omwana wange n'abeera mu maziga amayitirivu ogenda kisasulira musajja gwe banange oli n'otuloza ku kyalo netubeera ababi ku kyalo toyinza butakisasulira kino nze tolina kyosaba kati sikyalina kyenjagala nja kuwole nange ngenda kutabula amakaago kanga onoone naawe onoomanye naffe nti watukola kyalo ne tuswala ne batuyita abalogo ne bagamba tuli basazi kubanga gwe omwami oganya okujja ajja bitegeera era byonna ngenda bimunyumiza nga bwe mbikugambye bwe ngenda bimugamba sirina kyenjagala nze kuwolera ggwanga kijja kumala ekyo kijja kunkolera nze kinkolera ekyo kyensabye ekyokuwolererwa njagala omwana nga afuna obwenkanya mu maka muno ng'omuleese nkugambye nze kyenjagala naye ddala nga ddala kiki kitutuusa kwetu ekyo kyenjagala nga lwakitawulira ate tutya oluvannyuma nkyanja omulundi gumu nga bamaze okutuuka wano nga takyaddayo owange sebo ateekwa okufuna obwenka sebo kugenda mbadde wano nga njagala kutumoona embiro olubuto lunne ati nina kyenjagala okugamba era njagala kubuuza aluwozezza mbu bwe mugambye nti olubuto lunnuma nti embiro tugende ziraba kyonga nja kutujja ate nga toze haji kanzi
mbadde nsaba oleme kwogera kintu kyonna nga bakisokera bweyogera ngabo ngambye oli oyagala kiwa nja kikola nja kukikola nze gwolaba nze nkuwulidde kisinza butamugamba era kati oluvugira wano njagala nsoke munnyonnyole amanyi naye amanyi we kiri wakase wali ku mukyalawo kubanga oyagala nnyo obiyita abaana baffe badirye babeere nze nkuwulidde ate tiwakadamusonyiwe kiki ekikujja ku mulyango mwakwataganye ate tunakwatagana kiki hayi obadde tugende mu ddwaliro tuyitire mu ddwaliro wamala ofuna treatment tusobole okugenda ku mukolo oba ate n'aba omukolo bakola batwetaaga kiki haji nindako ate amagulu begaba gaganya ati lwaki oyimuka ngenda kukwatako tugende ziraba gulawo obadde ki sagalagama muntu nga teyekyusa olawona oli mulamu sagalagama muntu nga tawulira kiki wamma wagita kulawo geti tugende era mbadde mulamu kiki ekiriwa ewe situso kwambala engato bwete nzo kulira tula haji nenda tugende munju ate munda tukolayo ati batuleza ku mukono edda haji sobola genda nga mguddemu ekinyusi ati haji ate onguddemu ki engeri yembiro mpulira olubuto olunegubunga okama kanso yoke ntwala nkwatako kubanga n'amagulu gonna gakutuse nkwatako tugende nkwatako haji omusajja mulamu hajati sejangu nina kyekugamba oyina haji kanzi nebanage haji batuleze ku mukolo naawe kati mpulira ate sina munagenda kwetabulira ku mukolo hajati anti katikola mwandizira jangu nina kyekugamba kale kanzi kati haji kati kirango oyingira mu nyumba kamala okulaba hajati nkwatako olowooza nsobola n'okutambula nanga muva kutusemize nnyini ati zeno sirinaayo ddwaliro kyeŋŋamba nti engingo zinkutuse nina kyekugamba nyambala ekanzu ate kanzu yaki kubanga kale kati wegira wekwata genawo mpolampola haji bulwadde ki obugwirire naawe eddakiika eno jangu wamakulu hajati wandibadde ofanye okumulwadde okusinga embozo nagisanga ati haji osobedde omuntu abadde omulamu esaawa kati kale tugalira noli kyeyewunya naye ziraba yewunya mubadde munyuma n'atabuka kale jangu kati nokamala olaba ziraba mugenda kuzula eddalu bannaye kati nogulawo ziraba yambala enyumba tagenda tugasa sikyasobola kugenda jamuti hajati ebigambo byange obiganye ate tobiganye ebigambo kiki haji kati omukolo batuguveeko tuguleke tugenda bagamba tutya bano abantu bagambe nti oli afunye ekimbi lwakubanga ntomeredde mu motoka kati tunagamba afunye ekimbi ekituddukidde mu ddwaliro kitate mu nyumba kati ngenda kwambala kanzu tugende nfunzire ekanzu ogingololemu ntambulengende mu ddwaliro tugenda twandibigayiza munange si bibi wandizira ebigambo byange twandibigayiza si bibi oyina ensonga ensonga yenkulu yewunya ensonga yewunya kyempati okutuuka ku kino ofa haji kasoko tulemu awo kati kamalola bwamuzira tugende numu mu nyumba wandi nfunidde kanzu ndigireetewa genda ondeze kanzu gireetewa ate gwe omulwadde nzijemu esaati ene nemekuba bwe ntuyidde kanzu wandize no ebigambo byegamba akati haji kamaliriza okulazira hajati mpa ku namba ya mulamu mpa ku namba ya mulamwana omuli omusawo owakoleki abannaazi bakula wuyo oli muki olwaleero hajati kiki mbadde njala osooka ojje nkubuulire sooka ojje nkunnyonnyole bannange basooke bafire ku bizza ebyokya ayi hajati nno tewandigayiza nsonga zange ebigambo byange tewandibigayiza hajati tewandigayiza bye ŋŋenda kugamba nno wandibadde obiwuliriza
kati usokere ku muntu hanyuma mama sira bajakula hata atamsira bani jakusira mukwatire kwao oyo mulamu oyo talina buzibu bwonna oyo mulamu talina buzibu gwe jankunyonyola ensonga zange jankunyonyole